abantu mwagadde nnyo amawulire naye ate ne mugakozesa bubi okwonoona amannya g'abantu mwe mulinyireko eddaala n'okutuukiriza ebigendererwa ebyammwe ng'abantu. Kati njagala olabe ka video kano tukomewo. Mikwano gyange, abawagizi bange, nina ennaku y'amaanyi nnyo ku mutima okubategeeza nti konsati yange ebadde genda okubeera mu kisaawe wankulukuku ku Easter Monday tegenda beerayo. Ensonga enzitisizaayo konsati eno, bannange kunsi abantu bayina ettima. Neyihadi wange yasalawo okunteekamu senti okola konsati yange. Akasente akavaamu kasobola okunnyongerayo ku muziki wange. Naye daba, omuntu gwe twesiga okutegeka konsati eno, muyite event organizer, bwasalawo okubulawo ne sente ze bamuotegeka konsati yange. Kyannaku okubanga music industry erimu abantu ng'abo. Oba oli awo yagenda olaba nga nze sisaanidde. Komaawo Felista, njagala okukulabula. Felista, njagala okukulabula, you are still a younger girl, okyali mwana muto nnyo okubeera ng'ogenda mu ntalo nga zino. Kino ekintu I'm very sure 100% waliwo ali emabega waakyo. Naye ng'ayagala kukozesa mwana ono olw'okuba baakizuula nti abaana abato batambulirako kye tuyita sympathy, public standing nnyo n'abaana abato. So mu buli kintu kyonna kye baagala okukola, baagala basookeyo feesi ya mwana. Naye ng'abaayo omukulu akiri emabega, kati ffe twagala tukuba omukulu oyo si mwana ono. Ono omwana talina nnyo musango. Onoolaba byayogera byonna, omulaga amaaso makalu, bamuseetinze buseetinzi. Kaakati tubeere bantu bakulu ate abalina amagezi. Omuntu ategeera obulungi okola otya bizinensi n'omuntu n'omuwa obukadde 50, talina waasayininze, tewali signature yo yadde iye, tewali kifaananyi kiraga nti mwamiitinga, tewali vidiyo eraga nti mwafunako momenti nga muli mwenna. Omuntu ono gw'oyogambye tosobola namwogera mannya ge gombi agaddala, owooza Lubaga, simanya MP Lubaga. Naye nga MP we Lubaga ffenna tumumanyi, Aloysius Mukasa owa Nuupu. Oddira atya omuntu gw'otomanyi n'omukwasa obukadde 50 akutegekera ekivvulu era wabumuwa omulundi gumu gwonna oba wamuwa mu instalment? Ne mudidde omwana omuto mumutunuza mu kamera alwana entalo ezatamanyi ezitamukwata nako, mwagala kumukyayisa public. Lwaki mumuzanyisa ddate? Omuntu omutuufu vaayo, labikira maaso direct, va mu mwana, leka kwekweka mu mwana. Maneja wa Felista oba taata we, omwana ono mujje mu gemu bweziti, ajja funiramu obuzibu obw'amaanyi bw'otajja kusobola kuwandolinga. N'akasente akatunuke mbadde mufuna mulekerawo okukafuna, mulekerawo okwonoona amannya g'abantu nga munoonya sympathy. Ekivvulu ekiba kyabatuddemu mwogere mbu kyagaanye nga temulina sente za kukitegeka, obanga sponsorship zimwabadde munoonya temwasobodde kuzifuna, tezabadde successful, ekyo tukimanye. Dani okugamba nti waliwo die hard eyabadde agala obateekamu sente. Die hard talina linnya, yayogedde ki ku nsonga eno? Ye gwe mwawadde sente, gwe mwawa sente obukadde 5, mutulaga obukakafu obulaga nti kituufu mwamuwa sente. Dani okututeera buteeza ekifaananyi video ye nga nemmwe temulinamu, temulabikiramu. Tewali kabonero kalaga nti mwali mutuddeko n'omuntu ono. Ye bannaye kambuze polisi reference eriwa? Mwaloopyeko ku polisi, mwaguddeko fayiro, mwaguddewo omusango. Musooka muteeyo polisi reference, muteeyo ebifaananyi nga muli n'omuntu ono, muteeyo n'obukakafu obulaga nti mwamuwa sente, yaweebwa sente. Si kudda okututambuliza ku propaganda nga muzimba amawulire ag'obulimba okwonoona amannya g'abantu.
This kind of nonsense must stop.